Akatale kano ake Busega kali kateekeddwa okukwasibwa abasubuzi emyezi egiyise era saba minisita wa Uganda Robinah Nabbanja Musafiri eyali akiikiridde omukulembeze w'eggwanga yagaana okukaggulawo olw'engeri kontrakita gye yali akozeemu emirimu akasoobo ate ng'ebitundu ebimu byali tebikoleddwako bulungi. Kati olwaleero minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Majeza akatale kano akakwasizza ekitongole kya KCCA era nga bano basoose kulambula midaala gy'akatale kano emidaala 16-14. Wana ategeezezza nga akatale kano bwe kali akaba mufuna mpola n'alabula abagagga nti tebetantalo kayingira. Minisita asinziiridde wano ne yeetondera abasuubuzi olw'okubagobaganyanga ebbanga lyonna. Abagagga bagende mu arcade mu supermarket. Kano katale kaba mufuna mpola. Muntu wa bulijjo asuubula nyaanya, asuubula dodo, alina ebikadde ayagala kufuna gy'anaabitundira, alina obusimu bwe bukadde ayagala kutundira wano. Kijja kuswaza okusanga kati Deputy Mayor mulaba engeri gy'anyirira naye n'omusanga mu mudaala wano mu katale. Tusonyiwa abasuubuzi okubasumbuwa muko. Nimala emyaka gino nga muli awo ku luguudo, waliwo ne bwe twamenya obuyumba bwabwe wali. Tulina okukikola olw'okulongoosa, si ffe tukyagala, naye enkulaakulana bwetyo bw'eri. So mwami ate ye minisita omubeezi owa Kampala Kabuye Kyofa Togabi alaze ng'ebyali byalemesa ssaabaminisita okuggulawo akatale kano bwe byakoleddwako era n'asaba abasuubuzi bayingire akatale newankubadde nga wakyaliwo ebibulamu. Bye yali alabye oba bye twalaba ebyali byetaagisa okufikisinga byonna baabifikisinze. Kakati of course waliwo obutonotono bwetaagisa nga abantu bakola basobole okulaba nga bw'omanyi nti bonoozimba ennyumba oluusi ogiyingira n'olaba waawaataateraera waawaateredde naye ng'olwaleero ekikoleddwa kibadde ono akkaatiriza ng'emidaala bwe giri egy'obwereere bwabwere kubanga ekigendererwa ky'obutale buno kiri nti buli muntu ayagala okukola ng'anaakola mu katale afuna omudaala gumu. So omudaala gwa bwereere ekisinga obukulu kasita obeera oli musuubuzi oli mu katale awo kyebyebisinga obukulu. Wabula ye meya wa Lubaga Mbeeraze Mawula asabye gavumenti ebazimbire paaka ssaako oluguudo oluyingiza abaguzi mu katale kano. Angu ddala ne parking y'abasuubuzi baffe technical team ya designinze awantu wali kurubu Kenya wali ya designers ba designers ekintu ekipya ekigenda okuyambaga akatale kano okukola. Oluguudo luno olwa bypass nga bwe tujja tugenda kunagulugenda kufuna ka diversion ng'omuntu awa avudde ng'ava ebwayise nga tanagenda mu lwawunda wali akyameko anagula ennyaanya oba engege yeyongereyo. Abasuubuzi wakati mu ssanyu basiimye gavumenti olw'okubazimbira akatale kano era ne bagisaba obutabalekerera. Lubaga tetukyalina kyekwaso, akatale tukafunye, tugenda kukola, emidaala gitumala. Kaatiriza nti omuntu yennyini oyo owa wansi y'alina okufuna omudaala, so si bano batumbuto nga bwe kyali nti baali beegabanyizza emidaala. Kinajjukirwa nti akatale kano katandika okuzimbibwa mu mwaka gwa 2015 era nga kamaze emyaka 10 nga kazimbibwa, wabula nga kano kaggwa mu mwaka gwa 2018 naye n'okutuusa kati kabadde nga tekatandika kukola. Chimera David, Ivwanyana, KTV Amalindirire.